But nobody can claim to love Honorable Mpuga more than me. Robert Chagulanyi Sentamu bwabadde ku interview waliyedi ku NTV abagambye mulekera okugamba mbunera Mpuga tamwagala n'abagamba tewali amusinga kumwagala lwansonga eyamu appointing nga deputy president we wamu ne wali ku lopo wamu ne kuba commission wabadde ko esaweno sokati ebigambo bibere bitono ngenda bambi kongera masawo hate yetamale junior kodachi havudde na tabukira Mpuga nabyo mbina masa. So fullfigure atabukidde Bobi waini hate ye pastor Bugingo yebaziza Suzan makula byona byamukoledde mu kaseda akazibu kabadde mu nebya pressure 24/7 ngenda bambi kuwa masao Calvin Kayanja nga bitutu sako na maulira amalala manji gonanga lina masao nenga sinaba kwongera yo mbadde nkusaba video no jimpere like ate sobole okubanga yeyongera era nga nkoba za gweno mulungi ya subscribing ku Sarash Media nti dalenge wakola chamanyi nyo dara heranga na abatina ku subscribing mkwano bedangu subscribing akona ku notification bell yetu bedinga bwire teka yo mukwano gwasoka okulifuna nga sikurisi zao mudachikeno yenyini nyini ate abantu abasinga babadde bagamba mburachi Bobi Wine ate alabisiza Mpuga mulujudde abantu nga Mpuga abantu bamumanyi bulungi ng'omuntu awebwa ekitiibwa omuntu wa Kabaka omusajja ayimirira ku mazima na bukimucho na so buli muntu yabadde Ali surprised nyo okulaba Mpuga okubanga kigambibwa mbunera yakoze ki yali denguzi hero mukuru na video na kitangaza bulungi naga mambunerezo sente ziyafunye ate si gratuity ransongo mukuru no abadde yakagenda kuba commissioner emyezi jiringanga ebidi ezo sente zansonga indala nyo hate yo mukuru tabi wagira mu kibini yake echa nopo era gambi okuba nti bagenda kwa ukana rwa sente mukwano ba kwa ukana ransonga nti ye munopo enkolagana yenguzi takiri zikanya na yo. Mnange nebisinze kawo binange na bambi kwa masa ye fullfigure avudyo na wakanya ekikola kinene chokola bisamba. Wagadde nyuma ganyo kyoso buyinza. Naye we munamutambulya mu structures zamwe ezokuvola abantu okunafuya abantu bebitibwa okwagala okulinyinira abantu okuzza banna mu wansinga mu mwagala mbere bashitalo nga boyimirya mu public okomandinga ngali mu ba ausigalobo ngali mbakazi bozala mu abana chagula nyolimba togenda kufuga banno bumbula oyimi na mpubuliki noa speaking o commandinga like your house girls none nyinyi abantu bonna no beranga njogera musa kamwe chaichi basasawo ye mukambwe nyonyonyo dala hanto mumanyi ye Bobi Wine tamwagalira ko dala ye tamale junior avudde na gama Mpuga nti Mpuga weita nti oli musajja mugezi nnyo era wewe ekitibwa na bichi nabagamba mwe mwalumbo musajja mu kibiina kye kipyanga kyakajja bwe mba mulabanga ekibiina kye kikyali kito mu byobufuzi lwaki temukola ekibiina kyammwe lwaki amagezi go togatwala n'okola ekibiina kyo lwansonga musajja mumutabukidde mu mazeke mirembe mwagala ekibiina kyato kiyuza uzanga imwakola ekya DP ayogedde ebigambo bingi era nga sigenda kubanga mwogerera hate nga muyina kamukuwe nkomewone bugi ne lwaki temutandika pati eyamwe Honorable Mpuga atuge mbu Ssaabasajja Kabaka mbu yakuwa bakolere pati Kabaka yeka mubeera omwo mmengo tasobola bakolera pati mwene mubeera omwo anti muli sipeso Baba teka teka, mumanyi nyenzungu, mwaso manyo. Bali ya, nopwe baba basiru mubaleke. Mtu nosubulu ya mchipina cha munno. Katuwa badozi tuwala wampuga. Setezo nengini. Eyo nondoza ya Tamale Junior. Hate ye Pastor Bugingo. Anto nakure gulo kusande. Baba demu kwebazamu kama. Oroku musimatu sa amasasi. Iranga bantu banji. Baba deyo nyo waliedi kukana nilandi. Bambi buwate buyavu deyo. Ni yebazamu chala we Suzan makula. Na mugamba mkwano. Ate webali kumbedi dawo. Na mugamba inkuagala inyo. Amuagala nyo horansungati. Amubere dewo. Nengidi jakwa. Sigazi nyamu ebintu bye kamukuwe buterevo sijja kubanga Bugingo mwogerera singa badde mukazi nandifukidde naye bwe ndi musajja kankuwe kitiibwa kyange nga nyimiriddeera mu kitiibwa kyange nkwagala nnyo nkusaamu ekitiibwa nkukkiririzaamu thank you for even believing me as your pastor Suzan our tithe Suzan amanyirwe twogeranga Bawe Suzan yamanyirwe twogeranga omusumba we Suzan yamanyirwe twogeranga emdi wa salt
akwata ebiragiro bya sorting ngalinga gwe nago bencha takiriza musango gwe nago ekusa ku mulimo gwe musort omusango gwe tagukiriza kuntu kako so ebintu ebye bisatu nebo sengeri yabe balancing husband pastor and boss. She's a woman of valor. Omuvubu kone ya mvuma kabaka bino njogera ndi masjidi abasajja bali bagenda kumuyola nibanga sheikh katumubuzewe emyaka nga mukaga wallahi billah nimbega yirira nimbaga anti please mumureke njogere naye bine bigambo muyinza okubitwala sira yitire kubanga baba deboogera ku pressure naye njagalo babuulira abatta n'abawamba abantu bali mu ffe bennyini seeko oyo ebigambo ebyo nti ayogera n'abawamba abantu mu Uganda yabyogeredde mu muzikiti n'okulayira n'alayira naye omanyi abasiraamu abazze babuzibwawo abazze bawambibwa seeka lwaki tasooka kuyamba basiraamu ne mumubuuza nti abo baayogera nabo okuwamba abalala lwaki teba producing nga be basooka okuwamba kuba yakulaze nti alina linki n'abawamba abantu era njagala okukubira famire z'abantu abaawambibwa omulanga baakibalama n'abalala omusajja yeewaddeko obujulizi nti yaayogera lwatu n'abawamba abantu mu Uganda era baali bagenda kubuzaawo pulesa emyaka mukaaga tubanja kibalama abasiraamu abazze babuzibwawo oli n'abyogerera mu muzikiti n'atambula n'agenda nga temumusabye basiraamu bazze babuzibwawo ng'akulaze nti ayogera buterevu n'abawamba abantu yanegosheetinga n'ani gwe batwala n'ebbanga lyagenda okumalayo n'okubeegayirira abaayigayirira emizimu gy'abantu abazze battibwa giruluma era gitandise okweyogereza ku bantu mwe musirise abatutigomya n'abatukijjanya bali mu ffe bennyini emizimu gikoze buli kimu kyonna okutulaga sayini zinti ono ali mu lukwe n'effe twefudde bannampulira zibi kati seeka n'ayogerera ebyo mu muzikiti ng'abaana b'obusiraamu bayitirivu bawambiddwa n'afuluma n'agenda lwaki tasooka lwaki temusooka kumukakaze be baasooka okuwamba kuba akulaze nti bali kabinja kamu Pressa abadde amulumirirwako ki abadde ne connection naye abadde mugandawo emizimu gy'abantu abaawambibwa n'abaafa gitandise okwogerera ku be tubeera nabo mukiwa attention era weebuuze nnyo seeka yavudde ku ky'okwogera ekyo okitegedde mu muzikiti ng'abasiraamu basibwa babuzibwawo siraamu engalabi ne zisituka mu mazikiti ne zitambula ne zigenda nga tezimubuuziza nti ssebo lwaki totubuuliza ku bakulu b'oyogera nabo okuwamba abalala ne batuwa abo be baasooka okuwamba kuba tebalina musango lwaki tebatuwa kibalama seeka yatulaze nti abawamba abantu ayogera nabo era gavumenti ya Uganda seeka ono bwe mutamukwata mmanya nti nammwe muwamba abantu seeka ono bw'atakwatibwanga nammwe bulijjo mwefuula abeebuuza nti ani awamba abantu mu Uganda akulaze nti ayogera nabo baali bagenda kuwamba pulesa bamubuzeewo emyaka mukaaga kusegedi kati atubulira ani yawamba kibalama atubulira ani abuzaawo abasiraamu ize kyo nkibalekedde naye muzibuke the dead is are talking now